omulokole ng'oyo tasobola kuyimira bana basawo ne bamuleka n'ayogera singa amayinja yakoze eki n'empi n'akola ki nekiraga tulina levo yetutuuseeko mu kutegeera eki eyali nkola y'omubaka Muhammadi yakwatanga mpola abatakkiriza ndowoozaye paka bwe yabateekangamu endowooza gy'akola ki gy'ayagala. Tusabala abalungamya abasumba bonna bategeere eddiini y'obusiraamu. Kakati mu kaseera kano nga tunnabagenda walala mukkirize waliwo omugenyi omulala atwegasseeko. Omugenyi omwe bamu ku bakulembeze betwagala afaanana ng'ono buldooza azze ku mukolo guno era yamaze okwogera nannyini kitundu kino, naye twegatiddwako MP omulala owa Bugiri municipality Asuman Basaalirwa Honorable w'ekitiibwa. Omuntu ng'oyo n'afuga emmotoka n'afa eri kiro n'agamba ngeze Namayengo abantu be badde tusabala abeere nga bakulaakulanya mu madaala. Allahumma omulundi omulala tubulire nga yali ku ntebe ennene eyani ayo byammwe nze njogedde bwentyo sabala akkirize. Allahumma batutaagi katoze eri wano eno naye mukkirize mu kaseera kano tuli atambudde n'omugenyi omulala gwe bayita Wakooli mwene kitundu kino bamwetaani Mustafa Wakooli mwenemu atambwire naye. Aye nja kusaba nga weri protoko nja kweta bulldoza kubanga ni mwene kitundu kino ndegerekeka ajja kumwaniriza kubanga ni mwene wano eyo nenkola eki kibe kiri banange nekusaba oyide wano oyeteye oyaniriza abagenyi abakukyaliire insha allahu taala kubanga niwe mwene kitundu kino. Nja kusaba laikirize ya Rabbi, nja kusaba oniine waigulu awo mpolampola kubanga okaalimu amaani. Oli bamweta bulldoza majegere. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abasumba bapasita n'abendikiriza eyindi emirembe dda Katonda divinimwe. Muganda wange Asuman Honorable nsaba oyidde abantu b'e Namayengo bakubonanga ku TV. Nsaba bayidde bakubone tindira nti oba emala bulungi jakumala era muzivanu ba Asuman minomaawo mpolampola nibenegomba mu parliament. Amina sabanga mfune itotemu ngayo yali muganda wange ono nsaba oyogere n'abantu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Nikusaidi ere yona Katonda mulungi ekiseera kyonna. Amina. Begano mundikirize okusookera erala okwebaza Katonda atuwaire obulamu, yatuwa n'amaani, yatuwa n'obusobozi okwindaga n'olwaleero. Okuba kwaife wano ti magezi gaife, ti maani gaife, aye nteekateeka ya Katonda. Tinekyo n'olwekyo twenda kumwebaza. Ekyokubiri, nebaza abantu b'ekitundu kino mu ndikiriza daimwe ed'endawulo, mu kabira daimwe ed'endawulo, okwikiriza okwidde okuwulira ekigambo kya Katonda. Gendi kwogerera gano nga liga ekifulu ekyo bakyeta nyegenyege. Mukiwulirangako abantu bali eyo bambaire nga bwe benda, bali kukina nga bwe benda, ate mwena bali kunywa bye benda, mwena abandi kwimwe mulina obusobozi obujjayo. Aye mwasalawo nti katujje tuwulirise ebigambo bya Katonda. Nenda kubebaza
nenda kubeyanza mugiraawo era mugumirawo. Ensonga eyokusatu nenda kwebaza abakulembeze baife abendikiriza eddendawulo abali wano, bapasita, baimaamu, baseeka abayikiriza okwida okukubaganya ebirowoozo. Buli bantu bwe baba bagundufu kyetweta civilization, tibakuba bikonde, tibakuba mabaale, aye bawanisiganya birowoozo na gongo. Bawanisira waki birowoozo na gongo. Omulembe ogwokubanga oyina endowooza eyawukana n'emwino mwagitoolawo nga muli kubita mu muumi oba mumpi, eyo ogwo omulembe gwakola ki gwawaawo. Saawa dino omulembe oguliwo ino oyogere ensonga do noleyo naida ayogere ensonga de, abantu banaabali gano Katonda yabawa obwongo balina kuwulirisa iwe bawulirisa ole bamane ekituufu wekiri. Nolwekyo nenda kubebaza buli gebangawo enkuŋŋaana oti ni dino, naddala nga mulimu okwega, naddala nga mulimu okutegeera Katonda mudidumbire. Ate bwe muba mumaze okudidumbira mube ba mirembe, mutalwana, mutayomba, mutakola kintu kyona kyona. Mukwano gwange Bobi Wine yajja yafulumya olwemba balweta tuliyambala engule. Abaabona ku lwemba olwo mu vidiyo ndimu nali omu ku bembi. Aye bwe twali tukuŋŋaanya abembi mu lwemba omwo twayita pasita Bugembe. Pasita Bugembe alina akalayini ke yayemba mu lwemba olwo, nenda mulwetegereze nga bulungi, ni mu vidiyo mugyetegereze ndimu. Yakoba ati mwena muli baana ba Ruhanga mukozese mirembe temulwana. Mulikulu ensonga eyo n'obwo obubaka bwendi kwenda okuleka gano olwaleero. Buli nsonga eno bwebaawo mukozese mirembe, mutakola ki mutalwana. Bwe tuma tumaliriza gano oteekwa okubanga oli wa mukwano ino n'oyo alina endowooza eyawukana ku neyo. Tinekyo ekyo baba nze muganange buludoza wa NRM, tinekyo nze ndi musaada wa opposition. Aye bwe nategeire nti mu kitundu kye mulimu ebigambo bya Katonda nakati kambitirewo namuseeku abantu nandigenja beyonoonyayo ki after all ole wayero. Tinekyo eyo ni spiriti gyetuli kwogeraku, gyetuli kwenda tugirayo mu maiso. Nenda kubebaza ng'amaliriza ebigambo byange. Abantu imwe betukulembera buli bwe abantu ba Katonda mutwangwira okukulembera. Kuba omuntu alina eddiini oyogera kintu kirala yamanya kyoliku. Nolwekyo nenda kubebaza imwe abantu b'e Namayengo okuba abantu b'eddiini mu iddiini lyamwe eddendawulo. Ate mwamala mwalonda omukulembeze nga yena wa iddiini. Muli ensonga eyo imwe beno muli ba iddiini mwalonda omukulembeze owaki w'eddiini ng'ata ekitiibwa mu Katonda. Ensonga eyo nkulu eno mu palamenti gye tuli eyo ninze nkulira ababaka ba palamenti abasiraamu bona ninze mbakulira iwe imaamu nga ni buludoza oyo alimu takibiri olishitegeera nga ni buludoza akola ki alimu. Aye tulina enkolagana n'amadiini agandi oba endikiriza egindi nga bwowulira Interreligious Council of Uganda, era abaprotestanti n'emikolo gyaibwe bandeta, abakatulika n'emikolo gyaibwe bakola ki bandeta, era tukolagana tutambulira galala. Mbasaba mwena mukole ki mukolagane mutambulire galala. Kunteekateeka eriwo osobola buludoza ku miliyoni gy'otalewo ndakwongeraku emitwalo 5. Takbir! Era ndagigemya buludoza oyo inshallah the course of the month aida kubanga akola ki agibatuusaako. Mbegano waliwo ekintu ekingemye kumbaire nsaba omusumba abaire gano ayongere okukitangaza. Akobyemu ati nga twabonaabona ne basaalirwa
muwulire ensonga eyo aye kitegeire oba twabonaaboneraga aye olwokuba ndi mukulembeze nenze kutegeera getwakola ki kuba nali president ye Makerere oba twabonaabonera eyo n'aba mu kalulu ebugiri 218 228 oba twabonaabonera awo kyentayenze bambi bwembanga namulyaza amaanya kyendeeza okola ki okutegeera kyenda nve kunsi kuno kenyina eibanda ly'omuntu oyogere mazima olikula ensonga eyo so kyendeeze jasa okutegeera kuba ife tuli bakulembeze tutambula mu bitundu eby'endawulo tugemagana n'abantu ab'endawulo ate amazima gene bantu bangi ino ababonaabwene ku lwaife kino ekyo nabaawo bantu bangi ino ababonaabwene kuki ku lwaife n'olwekyo yensonga ndowooza ndakwogera naye kendisega nsigale mame tutegeeragane enteekateeka oti neeyo banakobaleno kumpuliriza mwebalira irala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Omukyala ayogedde eyo bw'aba wazibe ki akoya ati mwabonaabona ayenda kutegeera mwabonaabonera wa kamu ekyansi ayogera ensonga ye ng'owulira tunakiyuli twenda amulyaza amaanyi eseeka neyanzanyo neyanzeege mukulu Basaalirwa ono mukulembeze ate si mukulembeze weno yokka buli nsonga yonna ebadde ekwata ku bakulembeze baffe mu kibuga ng'abeerayo sebo mukulu Basaalirwa obadde nga mu kooti mu kibuga ng'oyimirira ku lw'abakulembeze baffe ab'opposition nimbye oba sirimbye tolimbye okay neyanza nnyo okitegedde sebo ategeeye lwaki mwabonaabona kubonaabona mu ngeri eyo kale takubiyi muna bankobya ati ano waliwo bapasita bangi ndakubalekera bona emitwalo 10 inshallah ikole mu puroguramu eyo inshallah wesere tweyanziza balaye